kuweza emiaka enkaga mwomwenda enkaga mwomwenda ni wangu bade embera enyigiriza mu emiaka oyinza okulowooza nti ninga mukinaana nenga emiaka gyange emituufu gyegyo emiaka gino nkimanyi gibeera gyakuwummula ng'abantu baawummula emirimu egy'enjawulo era nga balya ku ebyo bye baateekateeka mu biseera byabwe bye baabeerera n'amaanyi myaka giba gyakwebuuzibwako myaka giba gyakuwa magezi myaka giba gyakubeera nga olera ku bazzukulu myaka giba gyakwagala kukusanyusa myaka egyandibadde tegyetaagamu buzibu bwonna. Lwaki nze ewuunyiza emitima gy'abantu n'okubazzaamu essuubi olw'empeereza yaayo ennungi n'abawuliriza baayo abeekisa. Simbisa bannange abali mu myaka egyo naye nga byenjogeddeko bwe bali kale nga balina emirembe kaŋŋambe nga balabirirwa oba nga bafiibwako oba nga tebalina kukakaalukana nnyo okuleka nga be baagadde njagala kubeesimbisa kubanga nze si bwe ndi ate nga sinda gwe nja kunenya okuggyako nzenze njene okuba nga neenenya nzekka. Mukwano gwange agamba nti nina obulumi bwe nina era oluusi bwe ndowoozaako ebitakyasoboka tisinga mbadde nsobola okuddayo mu buvubuka nandikoze bingi nnyo olwaleero bye ndejjusa akagamba akunyegadde nnyo omuvubuka akawulire simanyi oba alina ebimubuzaabuziza n'atawulira kubanga ono ayina gy'ali ate naawe oyina gy'oli naye yeegomba w'oli kubanga gy'ali takyasobola kukola gwe by'okola takyayina maanyi nga g'olina kati kyava agamba nti singa abadde asobola okuddayo mu buvubuka yandibadde akola bingi ekitegeeza nti waliwo gwe by'otakola by'oyinza okwejjusa ng'ono byejjusa kaakano gy'ali nsaba ako muvubuka yenna ali eyo ako sooka obeeko wookasonseka tiwaliwo ekiseera eky'okwejjusa emyaka gyo gyewayonoonera mu bintu ebiyinza okuba nga tebyakugasa bwe nnengeranga munnange ono bw'agamba katweyongereyo. Naliko mu kiseera eky'obuvubuka era nzijukira bulungi nyo byonna ebyakolebwa mu mbeera ekivubuka wonna wenafuukira omusajja naye nga kiseera kyange eky'obuvubuka era nasomako saagenda wala nnyo naye nga kyenasomako kyali kimala okutuukako bye nnali neetaaga okutuukako nalina omukisa mingi nalina omukisa ogw'okweyongerayo naye saasobola kugukozesa olw'ensonga zisijja kunyonnyola nnyo munnange agamba nti sisobola kubuusabuusa oba obutayogerako nti ndayina emikisa mingi oboli awo gyesaayanguyira naye nga nagifuna era n'ogumu n'egimu ku gyo nkyagi ino okugeza nalina omukisa gw'okubeera omulamu obulungi saali muntu wakulwalalwala bafubuka ennaku zino balwaddelwadde ebirwaddelwadde ate abamu bye babireetedde bebikabika ebidagaladagala banywa ebidagaladagala bye basanga ku makubo balya bubi bafubuka balwadde naye bano bannaffe abaakula emabega eri baakulanga nga agambye nti teyafuna nnyo ebyo byakulwalalwala
era nafuna omukisa gw'emikwano gya kitange gyaliwo ate nga tebaali bubi era nga nsobola okubeebuuzaako weewaawo tisaagukozesa bulungi ate nemba n'omukisa gw'okufuna emirimu nze emirimu nagobanga migole mwegobe nga ngi ninamu gyenkola ne gyesikola naye ng'emikisa gyekukola gy'emirimu egyo ninagifuna egyo nagifuna nagifuna esobola kugyegaana nali musajja bw'omuvubuka yeyagala nnyo embeera zino ez'okukyakala ezikukyakala ezo nazaagala nnyo era omumwe munajja abaana abawera mu bakyala abasukka mu omu awo natwalawo obudde bungi awoawoawo mu mbeera y'okusanyuka y'okukyakala natwalawo obudde obuwerako sijakulimba era n'ensimbi bwatwala nnyingi zitalina nnyo kyenyinza kulabako nti ziizino embeera ezo zatwalira ddala akasente akawerako naye nga tewali kyenyinza kulaga nti kikino nali muvubuka wa kiwago atalabika obulungi era era yagala okubeera smaati nnyo ate nga njagala nnyo ebyebbeeyi era baali bandaba baali bamanyi ng'omuntu alina ng'omuntu w'ebbeeyi naye kyamazima nga bw'otuuka ku gyensula toyinza kukkiriza nti yona ayambala bw'ati ensimbi zange naziteekamunga nnyo mu ngoye ate engoye ezimu twazi yazikanga naye ng'awaka w'ensula okugyako abange bokka bendali nga nsobola okulagayo naye nga si buli muntu nti atuukayo kubanga tewaali walungi tewaali walungi naye mutera okubalabako eyo gye muyitira oba gye mwesula abavubuka ng'alina essimu ya ssente mpitirivu girabanga ssimu ayambala nga tojja bwogitunuulira n'ogamba bannange ngoyizi zaayambala ng'omulabanga naye abamanyi akaziko we yeefubitika ate oluusi bw'otuukako munda kale ono kyagamba nti naye bw'atyo bwe yali ddala mu mbeera eyo kale namunanga agamba nti nabulambulanga n'obusumuluzo bw'emotoka era nga bwe ngutuukako oyinza okulowooza nti nina wendesa emotoka naye ngaako galinga masaali tegaagala gaagala masaali ebyo byonna mbyogera kubanga njagala kubaako bendabula baleme kwonoona budde mu kiseera eky'okwezimba n'okukola ako kawulidde nagambye njagala muvubuka gw'otereere va ku tivi ebigambo bino by'ogenda okuwulira bonna oba obitaddeko omwoyo bigenda kukuyamba okutunula mu biseera eby'omu maaso onaayogera ali mu biseera bya mu maaso naye awanjagera ebiseera ebyayita kwebyolimu kati sooka ove ku tivi sooka ove ku bikutawaanya ate njogera n'omwami ali awo obeekutubeko ensonga zitutunuulira eri mu nnaffundo zaagezaako okugamba kaakati agambye ebigambo ebisimanyi oba obyolidde muvubuka gwe nti ayagala oleme kwonoona kiseera ekyokwezimbiramu ate era n'okukola agamba nti ffe twayonoona obudde bwaffe bungi mubitaatukolera agamba nti mubitaakolerera bukadde bwaffe okke ffe twayonoona obudde bwaffe bungi mubitaakolerera bukadde bwaffe akukawulidde kiseera kyolimu kyakukolerera
vinjiru virizo njiru tetwafuna kulaburwa ngamwe kumufuna katinga kuno kuli ku radio ulira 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 ebigambo bijjo kwejusa tekale ku radio bayogeranga nenga ndabanga ekiseera kikyaliyo nga netunuliranga nkyali muto nga netunuliranga nenga babyogeranga bamaweje baberanga ku radio abakubiriza ebyenkulaakulana baberanga taagala bwejjuse mukwano taagala bwejjuse ensonga lwaki embeera eno weeri era nsaba owuliririza eddala ebbaluwa eno bweneebanga ewedde omu ku bakugu be tulina mu kkanisa muno ate abamanyi ate nga musumba ate nga dokita ate nga litayali mukulu pasita dokita Kakembo mu mwaka gwali gwa 12 oba njagala kwongera kujjukira abasajja bonna bwe baakuŋŋaanira wali ku Adventist Center nga FM bwe bayise bakoledde enteekateeka ne bajja abasajja abayitirivu obungi tetubeerangako na lukuŋŋaana lukuŋŋaanya basajja abayitirivu bwe batyo nga be twafuna ekizimbe kyonna ne kijjula n'ebweru ne wajjula n'emmotoka ne zijjula awo n'ekkubo lyonna lyonna okuva eri waggulu ne zijjula tetubeerangako nabo bajjumbira naye ate baafunamu nnyo naye waliwo ebigambo dokita ono bye yayogera okweteekerateekera ekiseera kyo eky'omu maaso eky'obukadde eky'obukulu njagala onzikirize bwe tunaatumaliza puroguraamu eno ebigambo ebyo gwe yaliyo wejjukanye olabe w'otuuse ate aliyo ofuna omukisa ogw'okuyiga kubanga olwayo tugenda kuyiga ng'abaami tugenda kuyiga tugenda kuyiga kaakati bonnanga agamba bw'ati waliwo emirimu gyalingako sente nga nyingi naye nga tulabanga ekiswaza era nze omu kubalabanga ng'ekiswaza era nenkolanga obuli mulimu bwali buvaako obusente nga butono naye nga bunkumbira mu buyonjo okubeera sembaati ne mu ngeri yo yekitiibwa banaatulaba batya embeera eyo yenatunuliranga banaatulaba tutya nga tusuubula mukene waaliwo abaali bamutwalanga e Kenya omukubo yali mukwano gwange era bwe twali tulina okugula bizinensi eyo neŋŋaana kati ate bo baamusuubulanga nga bamuweereza e Kenya okuno kwe baatandikira ne balanda kati bamu ku bagagga abamu bagagga abaaliko obugagga abamu bwe bali bugagga bwabwe nga bansuubuga samowa bansamba kofi abo betwalinga nabaabo baalinanga emirimu gye bakolanga gye kyabukyafu naye nga girimu sente naye fe twagigaana nga twagala obulimu obutukuumira mu bwa smart n'obutiibwatiibwa bwaffe oba nakati weebali olinga anyooma emirimu wa weebali nakati singa ofuna omukisa n'owulira ku basajja abagagga n'olaba gye baatandikira n'abakazi abagagga n'olaba gye bavudde oyinza okwewuunya oyinza okwewuunya byebanyumya byebaatandikiramu ebyabatuusaawo oli we bali gwe woyagala okubuukira oyinza okwewuunya oyinza okwewuunya nkusomeddeko Mami Agatha Kalanzi weebali munnange ekirabo kituuse bulungi ekyensonga enkulu mukama waffe ebazibwe nnyo nyini ddala kaakati nafuna omulimu
era nkozeeyo agamba nti nakolayo emyaka kyonna egy'amaanyi gange ag'ekivubuka mulimu gwe nafuna era nga nakizuula luvannyuma nga n'obuvunaanyizibwa bungi bunkedde ekimpaliriza okulyoba ku mikwano gy'abamuzeeyi aba bali balina mwe bakola nensobola okubeera nga nfuna omulimu gwe nandiisa ogwenkalakkalira kaakati munange agamba nti kituufu nsimbi mu kusooka we nazifunira zaali nnyingi era nga zisobola okukola ku bizibu byange ebitali bimu naye gye neeyongera okubeera nga nkola ate nezirabika nga zigenze zikendeera nga nziraba nga ntono olw'obuvunaanyizibwa obungi mu bintu ebitalimu byezaali zigabana ekimu ku bintu bye nasanyukira mu mulimu guno baali bampa ennyumba ate nga bampa n'obujjanjabi siko nde bamu ku bafamire yange abatonotono ate ng'obujjanjabi bulungi mu malwaliro ddala ag'ebbeeyi ekyamazima nimba nga saafuna nnyo okujjula mu kiseera we nabeerawo mwalinga mukkono obuntu nti obulala bwalinga butuyimirizaawo n'okutusanyusa omulimu guno naguwa obudde ate bwonna obwange era naye ngukola mu bwesigwa naye nguwa obulamu bwange bwonna ne watabeerawo kegamba kaseera konna kenyinza kulowoleza mu kiralo kujjaku okulowoleza omulimu gwange ngukole nga ddala gwegwo weru bindalowoozangako njagala okubitandika nga byange projects naye ebyo byajjanga ate ne mba nga mbyongerayo nja kubikola omwaka ogunaddako nja kubikola tene sente nazo nga teziwera wekola kino kola kiri kati nga obudde nabwo kyamazima bwambulanga obuyinza okukola ebintu ebirala ng'obudde bwona obusinga nalinga mbumala ku mirimu gy'abakama bange bano ekyo kyammalirawo ddala nzenna nemba nga sinakirala kyenyinza kukola nalumwa kubanga saabiranko n'abaana bange ate baaliwo baaliwo ate baali ba mukyalo omu naye saabuwako ku budde ate n'abakyalo bennyini ono gwe nabeerako naye mukayumba enaku omulimu ate oluvannyuma nemba nga sikyabeera naye oyo kale naye saabira nnyo nabo nabo nnyo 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 saabira nabo nnyo nalabanga kyansonga nkula nkuze okubeerawo nga siina omuntu wayinza kunsanga nakirowoozaako nga kikulu ekyo kyanzigira era nenkibaka nga ndaba bannange bajjayo looni ne babaka ebintu bye bakola ne bagenda nga basalako sente mpolampola ate ne bamala neba kyasooka nekinkalubirira nga ndaba akasente ate bwe naakazza mu kugira ate naye bwe nalaba bannange abaali beegasi ne bagula obutaka negamba munange ganzikirize era ne tubaako obusente bwe twagirayo awamu nange ne mbaako akataka kange kendagula ate ekyo kyansanyusa nnyo nga mmaze okukagula newankubadde nga nali nkitidde nali sikyagadde era ndawalirizibwa buwalirizibwa bannange naye naraba nga ate ekintu ddala kyakola ekintu kyakola era akatakanga bwekali nawalirizibwa nga wayiseewo akaseera nga akataka ako kali nnyine valyu kwegamba keyongeddeko omuwendo nempalizibwa okutundako ku akatundu nenzijamu nenzira nenzijayo looni nenzimba waakayumba kwegamba kati awo nga waliwo oyinza okunsanga naye akayumba kenazimba kaali katono tonotono era ndakasa bbalibbali
nga wakati wano ngenda kuteekawo nyumba yange ddala ey'amaanyi ey'amaka buli omu wanansanga ekyo kikyali kiruto kyange era yali pulaani yange gye ntandise okubagako nti bwe ndimalayo looni ng'ate ndaba bwe ntandika okuzimba ennyumba ennene. Mwenda chenda mwenya katungize mukaga ituba Prime Radio tuweze miaka 18 na kuwa Saturday no tugenda kuba no kusaba okwenjawulo ate ku Sunday kibagamba nti kibanye kigwe na amenvu programu za Fizon na zozulira ku mpeo wano ujja kuzulira ku Sunday mu ngeri y'enjawulo abakozi bonna abali babadde ku wano abali vo tusubira bingi naye mukama atutuuseeyo kubijja kuzeebyo nga tuli fenna mu kujaguza okwengeri ezo ebisingakawo tujja kuba twongera okubitegeera olunaku olw'enkya. Nali sinaba kumalayo looni nengenda nfuna ekirwadde kyekyava ku kukola ennyo obutawumula kusinzira ku mirimu gye nali nkola awo. Ekirwadde nekimpisa bubi. Ekirwadde kino kyekyandisira mu kuno okunafuwa naye najjanjabwa kubanga obujjanjabi bwaliwo ate nga bwa kampani bwa bwereere bwa kitongole nengenda nga ndabika nga atereera ngenda atereera n'amaanyi nga gatala kagenda gaddamu era nga nsobola okukola emirimu gyange obulungi era nga ntandise n'okuteekateeka okulaba ng'emirimu giddamu okutambula obulungi. Bansimba ebbaluwa gye bansimba yali nnyimiriza ku mulimu nga n'emyaka egyange gyali gikyabulayo nga 9 egy'okunkaddiya ku mulimu oba egy'okuwummula ku mulimu waali wabulayo nga 9 abasajja nga tebasaaga ne bansimba ebbaluwa eyo gye saasooka kukkiriza nti ddala bagiwadde nze. Bagenda okungamba okumpa ebbaluwa nga n'ekifo kyange baakisikiza dda omuntu ate nga muvubuka kyokka ne binagenda okwetegereza nga n'omusaala gwe baali bamuwa gwe bagenda okumuwa nga gukubisaamu gwe babadde bampa emirundi ebiri kyokka n'ennyumba yennyini gye mbaddemu nga bagenda kugirongoosa bulungi nze bye nasaba mu kiseera kyange birongoosebwe n'ebitalongoosebwa kati nga bigenda kulongoosebwa n'okukirawo nze nga mmaze okuvaawo ng'oli ayingira omwana kumpi gw'enzaala muvubuka ddala muto. Obulwadde bwaddamu obwali bugenze nga bubona obulwadde bwaddamu nalina ebibuuzo n'okutuusa leero ebikyansikira ebibuuzo byali bingi ebyanviirako okwongera okulwalira ddala. Amaanyi gange gentadde mu mulimu guno ebiseera byange byentadde mu mulimu guno amagezi gange gentadde mu mulimu guno obulamu bwange bwonna bwentadde mu mulimu guno bwenti bwensasuddwa. Bino mbyogera nga waliwo byebyatuukako abamu obulamu bwalema obuminkiriza embeera eno kubanga bwali tebwagimanyiira era twabaziika abamu weebali naye obulamu tebwasigala kyekimu.
ebirowoozo bino byanzijira nga ndi ku kitanda kiki kye mbadde sikola bulungi ddala. Bulijjo mbadde empaanibwa nga ndabika nga akola obulungi, nga ne bakama bange banjagala era nga bakiraga. Naye kiki ekiviiriddeko okumpisa bwenti? Sente ezaali ez'akasiimo ze bampa ate nazo baali bazisalako ezaali zikyamanyibwayo kalooni akaavaayo kati ng'obusente bwasigalira ddala butono ddala. Embeera eno yantabula n'esookangana n'okugitegeezaako omukyala okumalira ddala ennaku eziwera nga mpulira nfana jjo nzikikkiriza. Tekikkiriza. Nenagira okulaba nga nfa. Nga nfa. Kwe kumuyita ne mugamba nti byojjanjaba ekyamazima si bulwadde. Si bwe bugenda okunzita. Ekigenda okunzita kye kino. Ne mwanjulira ebbaluwa ne mubuulira byonna. Nendaga obulamu bwange obw'ekivubuka amaanyi gange gonna ge ntaddemu bwe nti bwe nsasuddwa. Nabyogeranga n'amaziga ganvaamu. Omukyala ono mu bakyala bali abasatu si ye yali asinga obuganzi okuva emabega eri. Ndowooza kaŋŋaame gwe nali nsinga obutayagala. Nali nsinga obutayagala mukyala ono. Naye ekyewunyisa ate ye mukyala eyambeererawo mu bulwadde ne mu kaseera ak'obuzibu. Era mu bigambo bye namugamba yandaga omutima ogw'enjawulo. Bwe yategeera bino yanziramu mu mbeera eyankola obulungi ennyo kwegamba bye nali ntidde byayinza okukola oba byayinza si yabikola. Naye yangumya bunyugumya n'antegeeza nti naye Mukama ajja kutema ekkubo. Eki kigambo sirikirabira. Mukama ajja kutema ekkubo n'agezaako n'okumbuulirira. Abakyala abo, abakyala abo bakoze bulungi. Abasajja abazze basanga obuzibu ate waliwo ababattidde ddala, waliwo n'ababaleetedde ebizibu. Neeza njagala kwebaza ku bano abalinga ono. Omukyala ono ye yali yasooka namufuna muto. Bwe yafuna olubuto bazadde be ne bamunsibako. Era nembeera naye si lwakuba nti nali mwagala kubeera naye bubeezi. Era bambi nenfuna obuzibu naye kubanga nali simwagala. Era nze nafuna be nali njagala be bali bakola omuwendo guli ogw'okusatu. Namujooga sisobola kukyegaana naye ate teyanjooga. Saamwagala naye ate yanjagala. Namukola bingi naye teyanziriza. Bannange mbatumiddeko abakyala bali bwe batyo. Bali sijja kuboogerako kubanga nabo gye bali nkolagana yaabwe n'ebirala sijja kuboogerako n'enjagadde kwogera ku ono. Bino byonna omukyala ono mbimulabamu nga maze kutuuka mu buzibu nga yaaliwo ate nga si bwe gusoose. Yaaliwo nankolamu omulimu. Era mu kiseera kino nafuba okulaba nga mukomyawo mu mbeera ey'okumwegayirira ansonyiwe olw'ebyonna ebyaliwo emabega nga njagala abyerabire. Era ntandika okunyumya emboozi zimukomyawo z'ayagala nga njagala aviimu kiri eky'okubeera nga oba njagala
ebitali bya dalanja galenga ruri bwechalinga kwikama na fubangu kulaba muwana wana kugerayo kida kuneka njakala kumukomya awu abire dalanga dala bambi kemurabiye mukati nange mpulira ngati gwenjagalira dala yeka yeka bwati na yabirenge icho chawulira munzi na fuba ndabinga mukomya awu ngarusi tumaze kugwa mu buzibu na yagala mkwate kukataka kangi
ntundeko kokatono sobola okufuna ensimbi ezenzijanjaba n'okubaako bwe nyinza okukolaakola naye munanga agamba nti abaana nga bali wamu ne bamaama bwabwe naddala bali abakyala babiri bantabukira era ne bagaanira ddala ne bagaanira ddala era nga bye bavaako obuzibu bannemesaawo okutunda baagala kimu okusinziira ku bye baddewo n'ebizze byogerwa nfenveewo bwe basigale mu ttaka eryo lye nagula mpisiddwa bubi ddala byesijja kwennyonnyola era mpisibwamu amaaso nvumwa n'okulangibwa nga n'abamu ku bato bakikolera ddala njogeddwa nnyo bambi era ennaku ku myaka gino gye ndimu okuba nga bwe natandise gyandibadde ekisanyu ate okubanga gyamazika gye ndi ngezezaako okubaako byenkola bingi okusobola okweyimirizaawo okweyambayamba bigaanyi abaana balina bingi nnyo bibazze nga bannenya ngaabwe saasobola kubasomesa naye nga nabalabirira nafuba era gye bali buli omu alina gy'ali alina kyakola naye banneefuulira nnyo ndi bye nakola ne batabirabawo abaana bankyawa aye nabo bennyini baakyawagana nabo bennyini tebaagalana tebakolagana kwegamba tuli awo mu mbeera etategeerekeka nsaba abawuliriza ba Prime Radio njagala munsabire nnyo munsabire ku baana abo basabire baana mubasabire baana bantulugunyiza abaana balina engeri zaabwe ezitategerekeka bannangira nti ndi mulogo nabaloga ne maama obwono gwe nali nga mpeera naye fe tetugendangako mu ssabo nze ndi musajja wantu wa katonda era kyekimpaliriza n'okujja no ku Prime Radio teri yali ankutteko na ddagala teri yali ansanzeeko mu ssabo naye ebigambo abaana byewogera nze bamusabira abaana bange zamusabira abaana bange nina obulumi mu myaka gino gye ndimu mbandiise bino nga njagala okulaga obulumi bwange munsabireko ate n'okusabira abaana ate n'okulabula abavubuka abasobola okwetereza nga bakyali bavubuka mu myaka egy'amaanyi n'abasajja basobola okwetereza kati mukikole nga temunaba kutuuka mu mbeera ey'obuteesobola mujja kuba bubi nze nsula seebase olw'ebirowoozo olw'embeera gye saasobola kukwata nga nkyayinawo obusobozi bwayo kyevudde nsaba abakyayina omukisa guno mugukozese naye mu byonna munsabire musabire n'abaana bange ate mbeeko ne kenyinza oba oli awo kukola kubanga byenkozesa bingi bigaanye kasobola okunyimirizaawo nina ebizibu bingi byenjogedde ne byesookedde naye nga mbonaabona okuba nti sibeera mu nju yange nga neeyagaliramu olw'ebizibu ebingi byensanga n'olwekyo mubinyongereremu amaanyi munsabireko nsabire n'abaana bange abaana abo naye nabasobola nabalabirira era abasinga bali ku mirimu munsabire sirina mutawana na muntu yenna nze ntambuliramu mukama katonda wange n'olwekyo mbadde basaba munsabireko mu bizibu byange ebyo naddala ebyenfunaako.